Bino bye bimu ku byasigalira ku mayumba g'abamu ku batuuze agamenyebwa ku kyalo Samaliya Nyendo Mukungwe olw'enkaayana z'ettaka e Masaka. Ffe twakeera ku makya ne tugula wano tetubanjibwa mu butereevu ne tugenda mu erosi ne twatukolera ebigundi endagaano nga tetubbyewo bubbi twagula misana. Twagala kukozesa bitundu byaffe bye twagula. Ekintu kye tuteekawo kye bamenya. Enju eno tugere okulya nti enju bagimenye. Eyalimu ebyalimu abaati byonna byonna baatwala tayiro zonna ze baali bagenda okusiba zonna baaziitikka. Ettaka erikaani yaliri ku yiika ttaano. Wabula nga Geoffrey Sikamaanya omu ku baana b'omugenzi Biaze Kalema yatundako ekitundu. Mu lukiiko otudde ku kyalo Samaliya nga lukubiziddwa Omubaka Pulezidenti wa Nyendo Mukungwe Masitula Nava, abatuuze balumiriza Samuel Wasajja n'omusirikale akola n'akakiiko akalwanyisa obuli bw'enguzi maka g'omukulembeze w'eggwanga ka State House Anti-Corruption Unit ono nga Charles Mugerwa okubaliisa akakanja. Bwe bawulira ekigambo State House batya bonna babakwatira ku kkooti, buli agenda ku kkooti ku musango ogwo mwami Mugerwa amukwata ate. Okusinziira ku bamu ku batuuze, Wasajja nga mujjwa mu maka gano yakozesa eddagala eritta olumbugu n'asaanya ebimu ku birime byabwe. Twazza musango ki? Ebintu byange byonna babyonoonye ono n'abasajja. Ataddeko enkofiira n'atabula eddagala ne mukwata, mukazi wange nanga atolwana bagenda kutta. Wano abatuuze basabidde Omubaka Pulezidenti okubayamba nga bafamire bwe bagonjoola ensonga zaabwe. Nga bintu ebiri mu kkooti waliwo kye tuyita sitetako, ebintu bisigale nga no any activity taking a place nabali banannyini nabo nga tebalina. Ye Samuel Wasajja nga yakuuma ekifo kino kikaayanirwa akalambira nti abaagula baagula mu bukyamu. Ye Vincent Musiga omu ku batunda ettaka lino aganye okubaako ne kyayogera ng'agamba ensonga zonna zeesigamye ku nkaayana mu famire. Bw'otunulira famire yaffe eno nnene nnyo okuba nti jjajja waffe yaleka awantu wano nga talina muntu n'omu gw'alekeddewo mu buwandiike ne mu kulagira obulagizi okuggyako okulagira omuntu nti nkuwadde okukuumawo. Nazuula oluvannyuma nga famire yo nga famire erina entalo zaayo ate nze sobola kukola ki? Kuyingiramu. N'olw'ensonga eyo omujaasi Mugerwa bw'agezezaako okubaako ne byayogera abatuuze ne batandika okumuŋoola. Omuntu yali alina okufuna letters of administration entuufu, yali alina okufuna letters of administration ezaakaterega yafeesi so si Kalema Abiyazi, kuba yali tatafuukangako bwannannyini. Ago ge mateeka ga Uganda, ne bw'ona ogenda luddawa ge gajja kufuuka. So mu kwogera kwe RDC Nava alabudde abeeyita banannyini ttaka lino ku ky'okwonoona ebintu by'abatuuze, wabula n'asuubiza nga bajja okulaba ng'ensonga zino zigonjoolwa. Saagala kuddamu kulaba nti ennimiro z'abantu bazisaawa, kuba ggwani asaawa ennimiro z'abantu. Bw'oba oyina okunyigirizibwa okw'enjawulo, please come to my office. Ani kwa tu mtu mwetu. Kwa tu mtu mwetu. Kwa tu mtu mwetu.